omugenzi Paulo Kiyingiruwombo, taata ye mugenzi Joseph Bosa agalamidde Ekabira Buyijja Mawokota. Jjajja ye mugenzi Paulo Kiyingiruwombo naye agalamidde Ekabira Buyijja Mawokota. Nva mu luggya lwa Joseph Bosa e Bwali, mu nnyumba ya Paulo Kiyingiruwombo e Buyijja. Nva mu lunyiriri lwa Kantangwa, olunyiriri lwa Kantangwa olwo lwenkulembera. Nva mu mutuba gwa Namaluso mu ssiga lya Lutalo e Buyijja. Lutalo yantuusa ewa jjajjange Omwa, era ndi muzzukulu wa Mbale Empigi Mbale Mawokota. Era jjajjange Omwa ya ntuusa ewa Ssaabasajja Kabaka. Nyimiridde wano omukolo ogubadde gulindirirwa, anjaga nsaba era nga ngenda okwanjulira Katikkiro wa Buganda nga jjajjaffe eyatubulako omugenzi Daniel Bosa gwe tugenda okutereka ku lunaku lw'Essande Mbale Empigi Mawokota. Njagala okubanjulira Oweekitiibwa Katikkiro, nsaba onzikirize nkwanjulire Lwomwa gwe tufunye nga ab'ekika ky'Endiga. Lwomwa amannya ge mu bujjuvu Yeriya Lwasi Buuzaabo. Taata ye mugenzi Lujja Lwasi yawummula. Jjajja ye Buuzaabo era ava mu nnyumba ya Lujja Lwasi mu luggya lwa Buuzaabo, era oluggya olwo Eriya Lwasi yalukulembera. Ava mu lunyiriri lwa Nansambu mu mutuba gwa Mpiima mu ssiga lya Luwanga Empami. Era Luwanga yamutuusa ewa Lwomwa, era naye muzzukulu wa Lwomwa, muzzukulu wa Mbale Empigi Mbale Mawokota. Musajja Muganda. Ku ludda olwa maama yeddira Mamba. Ku sayidi eyo abeera muzzukulu wa Gabunga. Ssebo Katikkiro ono ye Lwomwa agenda okukulembera ekika ky'Endiga. Mwongere ku bugalo. Ekiseera kino tujja kusaba Katikkiro atuule, ate Lwomwa omujja awere maaso ga Katikkiro. Katikkiro wa Buganda, Minisita w'ebyobuwangwa,
abataka abakungu bonna abali wano, bajjajjaffe ab'amasiga, baganda baffe ab'amawulire, buli omu mu kiti kye, nsanyuse okubaako wano gye muli. Banyanjudde naye kanjogere obuzaale bwange n'okweyogerako. Nze Lwaseeri yabuuza abo, ndi mutabani w'omugenzi Ezekiel Bapeere Rujjarwas, muzzukulu wa Buzaabo era ng'olujja nze ndukulembera, muzzukulu wa Nansambu, muzzukulu wa Mpiima jjajja naye natambudde naye, muzzukulu wa Luwanga essiga erintembeeta okuntuusa mu kifo kano kye ŋŋendamu ekya Lwomwa. Ndi musajja Muganda eyeddira endiga asibuka embaale ng'omubala gwaffe nabbosa paawa ali kuliisa endiga. Mange anzaala enkuyege zikyamukubira enduulu ye Miriam ow'ekyejo n'abawanuka Rujjarwas, atudde Igaba naye nga obuzaale bwange buli Nakaseeta Mpigi. Bwe buweereza n'obuzaale, okusoma kwange nasoma bya kalimagezi okuwabula n'okuyamba ebitongole nga nkoledde ebitongole ebiri mu gavumenti eya wakati ate n'empeereza n'ekika mu nkulaakulana, era enkulaakulana egenda mu maaso ebisinga mbibadde mu mutwe. Nina ezzadde omukyala n'abaana era tutuula Bweya Kajjansi. Neeyama okuweereza Obuganda, okuweereza ekika ky'Endiga, obutatiitiira n'okwongerayo mukadde waffe eyabuze bye yalese atulambirikidde okukola. Ssaabasajja Kabaka awangale. Singa obadde mugole bano ab'embaga twandigambye nti ofumbiddwa ku kyalo, kubanga omugole afumbirwa ku kyalo tewali bye bamubuulira ku mulenzi gw'afumbiddwa, anti bali ku kyalo kimu. Enju mwafumbiddwa agimanyi n'embeera zaayo azimanyi. Era omugole yafumbirwanga ku kyalo be baasunanga basobole okukaaba. Yali mbeera nga abagole bakaaba kubanga babanga tebamanyi gye bagenda. Abo bajje ngende eyo bali abantu oba balogo oba bantu bangeri ki, oba batamiivu. Omugole n'atya n'akaaba. Ow'okukyalo kuba mulenzi amanyi nga takaaba nga bamusuna alyoka akaabe, kubanga balowoozanga nti omugole atakaaba nga ayitiridde obukalu anaafumba. Sebe oli mugole wa ku kyalo kubanga obadde n'omutaka Lwomwa Daniel Bosa era mwali mwenna n'olunaku lwe yatemulwa. Ekitegeeza nti ensonga z'ekika ky'Endiga tewali agenda kuddaawo nti ataazi kusomesa. Gw'obadde katikkiro we era we yakulondera ng'akulabyemu ensigo yeeno kaakati yegenda okumeruka nga ggwe Lwomwa. Nkwagaliza obuweereza obujjudde ebibala. Ssaabasajja ngenda kumutegeeza era ekiseera bwe kirituuka ng'asiimye tujja kukwanjula mu maaso ge. Naye okuva emikolo lwe giwedde egy'okulaba Lwomwa kitegeeza nti emirimu ogitandikirawo. Awo nno abaligamba saba mutambulire mu buufu bwa jjajja Lwomwa. Ekika ky'Endiga kya byafaayo nnyo mu Buganda. Ebika ebikulu ng'eky'Endiga tetubyagala kubiwuliramu mpulunguse n'obumulumulu n'okwerumaaluma. Buganda teyinza kunywera ng'ebika ebikulu ng'eky'Endiga nga kirimu obuntuntu